Batabuse we njogerera kyatamulangidde nga tekiriiyo, tuli eno kaakati bannange Mama Rema Namakula wano we tuli mukwano gwange naye ng'ate ye Eileen Ntale amaze n'ajja muli lupazo lunnabe. Tuli eno Junior Mpuuga amutabudde bibino, wabula ye omwami Mpuuga alangiridde ekiddako e Masaka wuno agamba, wabula era alangiridde ne byayize mu lugendo luno. Nkugambye ekitali wantu awo Abedi Wani Kamwina, omwami Sseggona Mulina, Pulezidenti Museveni awakanyizza ekya ab'olubigi kye bagamba, nina mangi nnyo agasinzeeko wano gonna. Oliko Efrain HabiUGD yange, kansuubire nti oli fine, subscribe ng'ate naba notification bell nkulu nnyo giseeko video zijje gy'oli mu budde nga bulijjo. Katusooke ku like nga video kibeera kikulu nnyo bwe ntyo nze ntandise n'omwana omuwala Irene Ntale. Jukira owenkudi Leopazo lunnabe gwe ngamba yavuddeyo n'agamba ye mukyala omuyimbi gwe yeegomba nti omwana amwogerera bulungi kafiga bitya, kwegamba n'agamba amuweyo chansi bweti abeere nga munanga ekintu kiggwa. Bw'atyo Irene amutegeezezza nti mukwano onjagaza ki owenkudi kikye nnyo naye nga awe tuli ku saidi eze tulina bannaffe aba Nishra's Touch ku nsonga z'abagole makeup nviiri. Mukwano ojja kubeera ng'oli sorted, kuba bukubi ssimu obeere nga bakutereeza nawe ayagala okunyuma, oyina birthday, oyina akanto kali simple, byonna abikwasaganya. Nagambye sikuwa kibi, mugezeeko tojja kujjisa haja myoka koma haja lomba dua lwakusogenda beere ng'ateeza obulamu na dua. Enamba ya haji ku screen weri mukubireko omwebuzeeko ajja kubeera ng'alomba dua ate bibeere nga bikyaya. So ng'ate bwe nkuvuga nkujjuko eyo munnange, era Leopazo lunnabe azeemu abamugamba nti ayimba ennyimba z'obuwemu n'abagamba nti yayimba ebigezo wano teri wadde yamuddukirako, teri wadde essomero eryamuyita ayigiriza abaana bwe bakola ebigezo. Ng'awulira muyita oli ow'empere ono omwana mulenzi panda kakati ko ye kateekewo enkudi, ndowooza olaba kati naye we mumuyita. So munnange agamba ebintu eggwanga lyafaafa dde, abaana baagala nkudi okusinziira ku yabaffe. Ogamba otya? Genda mu comment section otubuulire endowooza yo, mutuufu si mutuufu, mwagala nkudi ki kye mwagala. Naye nga bwe nkuzzaako eno, omwami Madoi ono eyali atungira omwami Kyagulanyi n'abayimbi abalala ebyambalo ebyanjawulo gwe baakwata, munnange ali mbu depressed olw'enviiri ze yamala emyaka 17 ng'akuza poliisi ze yasalidde mu kadakiiko akatono nnyo. Yabagezezaako bba nnyo nti bannange temunsalako nviiri, enviiri zange zitegeeza kinene nnyo, omanyi omulaasi n'amalaasi. Mukwano kiba ky'amaanyi, era nga bagamba nti ali depressed gy'ali okuba nti munnaye poliisi teyawuliriza ne musalako enviiri ze. Embeera y'obwetyo bw'ekyali, mwami ono akyali mabega wa mitayimbwa, ebintu byalinga ebyokusaaga naye nga munnange ye akyaliyo awo tuli ku saidi ez'ensonga. Ate bwe nkuzaako eno, Pulezidenti Museveni awakanyizza abo mu Lubigi abagamba nti bamaze emyaka above 30. N'agamba mu Lubigi eyo nalwanirayo ssalaba y'omuntu, tewaali muntu iye nti balimba balimba. Nti olutalo lwaliko awo mu Lubigi, so agamba talina muntu yaliwo myaka egyo 3 okudda waggulu, balimba balimba beesenzawo luvannyuma olw'egyo emyaka. Awe tuli mukwano gwange ku saidi eze okusinziira ku Pulezidenti Museveni. So ng'ate bwe nkuvuga nkujjuko eyo, ngenda kubeera ng'ate nsooka nkuyiseeko wano munnange omwami Ssegirinya finally bamusiibudde mu ddwaliro gy'amaze emyezi egiwera omukaaga gy'amaze nga apookya n'obulwadde. Naye nga kitegeerekese nti mu Uganda ajja kutuuka ku lunaku Ramadi naye nga bo abasawo bamusiibudde. Kirungi nnyo, kirungi ddala Katonda okubeera nga tumusabira abeere nga asuuka. Mu bigambo bye haliko abantu ab'enjawulo basiimye abamuyisizza mu mbeera bweti wano wammanga be bano. Ate tubeere nga tuyongerayo mukwano gwange mugasinzeeko wano. Nze Alex Luswa Lwemba, nze myagumba kamama Ssegirinya, njala okutegeeza bannayuganda nti Katonda wa maanyi, Katonda wa maanyi. Honorable Muhammad Ssegirinya olunaku olwaleero asiibuddwa wano ku ddwaliro lya Gakan e Nairobi oluvannyuma lw'okumala ennaku 186 nga afuna treatment. Mu ngeri enjawulo oba mu bufu bwe bumu, njala okwebaza Paalamenti y'eggwanga Uganda okujja on board
nekola nekitalinga abuza honorable Muhammad Ssegirinya nezisasula era ne mujjanjaba mwebale nnyo institution ya parliament mwenna mu ngeri enjawulo era ne nebaza ekibiina ki National Unity Platform kikulemberwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakulu Ssegirinya bw'atyo basobodde okubeera nga ategeeza Katonda omusabira abeere nga ate asuukira ddala so ng'ate bwe nsooka ne nkuyisaako wano olunaku olw'eggulo ebikujjuko byabadde Masaka anti omukulu Mpuuga yabadde n'emisa nga yeebaza Katonda olwa byamuyisizaamu n'olw'olugendo lw'atuuseeko munnange awo yabadde atuuka embuutu amazina byonna bye yavuze ng'atuuka ne mukyala we bamwaniriza nnyo nnyini ddala ebintu bingi byagenze maaso so speeches enjawulo zakoledwa ebintu ebyenjawulo ngawe babitegeka kulunaku olwo naye nga munange ye omwami Mpuuga alina wano speech ye party ezimu ezisanyudde ennyo abantu ze nkusaliddemu owulirize alina ko byayize mu lugendo lwe era nga bwati bwagamba era nga alangiridde nekyazaako ye nga omwami Mpuuga wono katini ensonga y'okuzimba eyo ne bw'otategeera agiyize mu lugendo luno bingi byayize nga bitya wono katini omukulu Mpuuga ate tubire nga tuyongere mukwano gwange mwogasinzeeko wano era nkize nti bw'oba ozimba weegendeza n'obwozimba naye anti bangi bw'omujja wabi musingi awaliwo kuluma obwejji ng'olwo afuna abamaliriza nabo abatalina nabyafaayo byekyo kye muzimba ekyo nakyo nkinze era nkize nti abantu kyangu nnyo okwagalana akasana kaaka wakati muyaga mutegerera mikwano gyo ddala mwebalaebikubira mikwano gyange mwoya era nkize nti omu tetulina kunyiiga nnyo nga tufunye emitawaana mu mulamu bwaffe ebizibu bituyamba okufuna omwagaanya okwongera okwetegereza ebyo byetutawabudde tukkirize nti waliwo abantu abamu abalinze ogwe waliwo abalinze obuveeko abalala bayinde weetamwe waliwo n'abalowooza nti ebyo obirese njagala kutegeeza nti bano bajja kulinda nnyo sigenda kwetamwa sigenda kuvaako amalinze nga nziramu ekibuuzo ekyokya bannayuganda bangi era mbadde ndaba abanda batambuza ebibuuzo Mpuuga alangirira ki nze wano kulangirira kisa kya Katonda ne Katonda njagala era ali nange era kyatambula nange nebuuza Mpuuga ayagala ki ayagala bwa pulezidenti bwa Nuupu ayagala bwa ggwanga ayagala kwa kibiina kipya kati kambaddemu kukiwandiike kambaddemu kukukubira ebyo nga byeyogeddeko waggulu mbisobola mulamu obujeko tebisobola mu kaseera kano genda kuwa obudde okunoonya obumu eri ababwetaaga okuva mu nsonda ya Uganda genda kukolagana buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka nasuubira kuteeka mugejjere mu wakalulu ebyobufuzi bigeremu ekinsiiba ekigendererwa ekitwala eggwanga mu maaso nze nammwe okuva leero tutandisa olugendo olulimu ekigendererwa okutaasa eggwanga lyaffe obusika bwaffe bubeere bwa muganyulo era nge mwetegefu nga muzukulu wa Nsamba okubeera wakati mu lutabaalo olwo lubeeremu ekinyusi n'omulamwa ebifo byonna byengadeyagala okubeera mbibadde kabaka nakuwa obwana ku myaka 21 n'obeera omubaka wa palamenti ebisanja bisatu n'okulabira bannamu palamenti ebikola esente lwolwavuuka ku kyalo mwami njala n'owa disitulikiti ya Masaka ku myaka 48 ekitundu kyaffe kino n'atanjagala akkiriza nti that was youth leadership naye bakyogera mukama bw'atyo omwami Mathias Mpuuga bw'asobodde okubeera nga ategeeza ku sayidi eze naye nga ye omwami Ssegona yabaddeyo nnyo nnyini ddala jjukira abakaba National Unity Platform tebalabiseeko okuleka bo abamu munnange wabaddewo ebigambibwa nti babagambye alinnyayo tebamuwa kadi bw'ati asambaza ebigambo bino mu ngeri bw'etekatine tugenda laba mema ba parliament olwo
Uwe mbeera abamutiba sobote kubeera wano. Njagala kiseera kino. Kwa mbaka ateera omukulembeze nga nze ndi wa National Unity Platform. Mbabuulire nti muve ku lugambo olw'abo abawaayiriza ekibiina kyaffe nti kibadde kigamba abantu nti tebajja. Nti kubanga bwebanajja tebajja bawa kaadi. Nze tebakiŋŋambye. Oba tekiŋŋambika. Oba bakigambye bansinga bumpi. Simanyi. Bwe kibanga kituufu kya bukuusa era kya bwewusa omuntu okugamba nti tojja kuyimirira na mukwano gwo mu biseera eby'okwebaza nga weekwasa nti tebajja kumpa kaadi. There must be life beyond ticketing. Wateekwa okubaayo obulamu oluvannyuma lw'ebyo bye tutwala ng'ebikulu ate nga si bikulu. Kale nno bwe kiba nga kibaddeyo, nze neebaza abatankubidde essimu kuŋŋamba nti nno sijja kubanga tebajja kumpa kaadi. Neesunga era nkola nnyo kaadi yange okugifuna n'okisigaza. Kubanga nsaanidde. Ebyo byebyabadde ebigambo oba ebimu ku bigambo by'omukulu Ssegona ku lunaku olwo. Era nga bwe mba nga sikujjeyo nnyo, omwami yakalabaalaba omukolo kagukubiriza kayita abantu ngamba omwami Abedi Bwanika yalabiddwako naye ng'abaana omugambo gwe bamutemako mbu ng'alabiriza. Ko bakadama nti gundi esuuti kyokka mbadde ngiyise night, sorry, bwe bagiyise mbwefaananye yaabwe naye nga munaye katuveeyeeyo nkuzzeeko wano waliwo munnaddiini ayogedde ebigambo bino mbwasirise teyejjusa era nga munnange ategeezezza mbu ki ajja kunyuma omuwulidde katini. Tugenda maaso awo nina Junior tugende ate ebiri ewa Mama Rema. Sokola bino katini tugenda. Paka we baba mujolonga n'ebifaanana bwe bityo bwasirise olowooza munafu. Nze mukulaba kwange yeeyongera maanyi. Communication is both verbal and non-verbal. Olumu ne bw'oba ng'osirise abadde balowooza nti oli munafu ate oba waaki w'amaanyi era oluusi mbawulira nga mugamba nti asirise teyejjusa. Abantu abamu bagenze ne boogera ebintu oba ne basuubiza oba ne balayira bitya ate okugenda okukakkana nga bye bayogedde si bye bakoze. Ate ono oluusi yasirise ate ye oluvannyuma n'akola. Waliwo okupima sense of discernment n'ogamba wano nina okwogera oba wano nina okusirika. Ndowooza kikulu nnyo ekyo okukimanya nti embeera ezimu tusirike n'abo ababa bakola ebyo kibaleetera okufumitiza. Naye oluusi buli lwetupaapaala ennyo mu bigambo ebingi ate oluusi kye twagala okutuukako tuyinza kituukako. Wetusese tuse nnyo okuvaayo. Waliwo omugenyi gwe babadde bayise omwami ng'ayambadde t-shirt ng'eriko DP Block Lives and National Unity Platform. Bwe bamubuuziza ku nsonga eyo oba ddala bw'eri, munnange ye agambye essaati bamuwadde empya yambale tabimanyi. Kyetaaga neeyongera n'abuuza ku yamuwadde essaati naye bannange. Katambule ng'ambye waayi nanti kawulireko tugende watama emirundi Junior ate ebiriyo. Oyambadde t-shirt eriko DP Block Lives NUP. Ekyo nkikwasaganya atya mukolo ogulinga guno ogw'okwebaza n'okusaba? Awo siyinza kumanya mukama wange okujjako okwebuuza ennyo kubanga nange nakiraba dda simanyi lwaki okujjako okubuuza okweyongera okubuuza yajimpa nti kikwatagana kitya na kino. Kikwatagana kitya n'omukolo guno? Omulamwa gw'omukolo guno gusigala wa wakati mu nyambala we? Omulamwa gw'omukolo ogwo mukama wange gusigala kale siyinza kugamba nti bagusigala bwe guti okujjako nga bukyayinza okukulembezaamu okugamba nti okujjako okubuuza eyajimpa tigukwatagana wane ku mukolo guno ne naki na kino kye tuliko kati. So okakasa ensi n'okugibuulira nti ddala eyagikuwadde ayinza okumanya ekigendererwa buli kiri mukama wange. Omukulu oyo ebyessaati ye tabimanyiddeeko ddala naye nga bw'atyo bw'asobola okubeera nga
atutegeeza kakati ate bwe nkuvuga nkujjeko eyo oba nga tukyaliyo era ii tulina olwayo kuba bingi byagenze maaso alien skin aha miso olwawedde najja bafa bakula engulika embeera yo ai bwetyo bwe yatambudde nga bakupeno neri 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 omuziki eno neri nga bwolaba omukwano gwe banamasaka aa bakubidde ddala omukiri kigambo nga kyadde ekyo naye ngaawe tuli ku saidi ezeyo songa ate tamale emirundi juni yanyize bunyizi era ng'asinzidde omwana wa mirundi ono asinzidde n'ategeeza nti emikolo gy'omujja kugikola naye twagala bitaano juniya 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 era ng'agamba temuli temuli talina kyalabye uno katene tugende ebiri ewa mama wa Rema nemuga mpuga ebintu bye bijja fulopinga ejjo mpuga yayise mu lwera mu butuufu ng'okaaba amaziga ng'asiibula miti mpuga nakugamba oli bakozesa ensobi kati ne banno bennyini tebazze ababaka tebazze wa mpuga mpuga bakulesa ofene ebintu byo nze nakugamba mpuga abantu wano batuwaga naye nkubuulira amazima ga katonda muggulu mpuga ojja tuuka ekiseera nga tene nakkubira bbaayi ebintu ebyokwewagawaga abantu sibalabye kuba Bob Wine we yajja e Masaka wama yalina abantu bangi kakati gwe mpuga webaabeba abantu katikkiro tazze ate nga yalina omugenyi omukulu atumye sad deputy prime minister mu Catholic Church abafaaza awo nabo omukulu bagwesambye abamu so ekyamazima ddala mpuga kyalina okukola azze ssente z'abannayuganda oba akola pate mmeka ekituufu nti mpuga za ssente zaffe emiliyoni bitaano fezoka ze tukwagaza awo okole emikolo gyo naye tojja kutwala ssente zaffe ate okole ssente mu mikolo ffe ebyo bispeeki by'ompuga tetubyagala olwo oluzungu lwo n'olugezigezi ebyo si bye tulimu teeka ssente z'abantu ze wajja mu paalamenti kati ate mmwe babaka mmwe bendabye ku mikolo mmwe baseggona ketubalinde 2026 2026 ketubalinde tujja kulaba oba omubaka yaalina amaanyi ku bantu tujja kulaba ku mubaka n'abantu ani ayina lastise tujja kulaba mwetemufaayo 2026 honorable Sseggona tujja kulaba tutegeere oba gwe weeronda kino ekya honorable Mpuga ffe kyatulaga buli mubaka wayimiridde mu kunguzi sababa ssente z'abantu so omukolo gubadde awo bwegutyo era Mpuga ebyobwa pulezidenti byesonyiwe sirabyewo kyamaanyi oba akola pate mmeka ekituufu nti Mpuga za ssente zaffe emiliyoni bitaano fezoka ze tukwagaza awo okole emikolo gyo naye tojja kutwala ssente zaffe ate okole ssente mu mikolo ffe ebyo bispeeki by'ompuga tetubyagala olwo oluzungu lwo n'olugezigezi ebyo si bye tulimu teeka ssente z'abantu ze wajja mu paalamenti kati ate mmwe babaka mmwe bendabye ku mikolo mmwe baseggona ketubalinde 2026 2026 ketubalinde tujja kulaba oba omubaka yaalina amaanyi ku bantu tujja kulaba ku mubaka n'abantu ani ayina lastise tujja kulaba mwetemufaayo 2026 honorable Sseggona tujja kulaba tutegeere oba gwe weeronda kino ekya honorable Mpuga ffe kyatulaga buli mubaka wayimiridde mu kunguzi sababa ssente z'abantu so omukolo gubadde awo bwegutyo era Mpuga
Tamale Mirundi Junior yensonga charge twala maso gwacho wasodo kubiranga ategeza ku side eze songa te munange bino baba mitandi ebya jali yawe bibaddeyo munange jukira mukunja tasira baba de obangambe jali ya muisamwa wigali na muito mobbi naye obo mofere munanga we yasinzi de ne chawa na gamba sivo de sivumye njagala sente zango mchala Halima na makula watuba munanga ngarachi tayogira bitya bibi no mchalo yo Halima na makula mumai bulonji nyo mami wa Rema na makula wa mchala yamukuza ira bo baba mogera ko bisere bisinga bateka ko Rema na makula nenga katugendere awo sokola bino katini mkwanu gwange cha gamba yagala chimuse tuyongele munga sinze kwa uwana. Ono na ye mba dena musirikira. Nga antio kuogere evi kolo verovie. Nga ngamba we na aviogera evi tibu aviali na vigenda kuyika. Na ye bantumwe mnyigirize chimala. Kati evi tibu avide kubali kanjogere oba monzita monzita. Asiri safa na ayoge dafa. Ono ye mama Halima na makula mama waba yimbi. Mwena mumumanyi mama warema. Mumwaka guanku mibiri abiri mwe biri. Mchivina echigata abayimbi wano mugwanga batu yitabo nebakola sako muwuma nebatandiko tusondesa sente nga batugamba mu saving nga we mudanga we mwewola mu saving we mwewola ne tu savinga sente mama Halima na makula mwenyini sente yatugamba tuziteke nga ku namba ya Hanson bali runo ye yayimba ne Joseka milioni kuba yabadenga tulejala netusonda sente nembera royo nyo nenkola nebajjane ku business yange nebanambule yenda birwamu nebakube bifananye nezi video nebazikwata sente bwezamala okuwera nze ngo omuntu ngampezeza milioni nyamwe mitwalo nkaga bwe tubagamba na irwachi mtu wole tuwewole mwatu gamba tugenda kuterekanganga wetu wewola abakulu bano bonna badduka nebegata ku Eddie Kenzo mu federation ye yakaggulu wawo ne Hanson bali runa abamumanyi mumulaba wa Eddie Kenzo eri baddukayo nga n'obusente bwaffe bagenze nabwo bakyali baffe mubeera wano ne mutandiko tunenya tebakola bali awo tebakola bali awo tukola n'abantu abo bemulaba abatusinga emyaka ne batuwana amagezi nti savinga bwe zimala okuwera nga batukola ebyo kyokka ffe ne tutya okuvaayo okwogera ng'ogamba omuntu ow'ekitiibwa bw'atyo n'amatizi otya ensi nti omuntu ono avuga Range Rover avuga motoka bikaki bavulumula mamotoka naye nga amamotoka ge bavulumula bakuŋŋaanya ate obwaffe abanaku njagala sente zange nkiddamu gumu ogusembayo njagala sente zange maama wange ow'ekitiibwa nkozesezza voice note sivumye sivodde njagala sente zange abachala nabami kamba njulide hajameo kakoma alomba duwa hajoge na muja wakisohe namba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu buso situka nogenda ewakiso naluvule obere nga munange otereza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kutereza obulamu mungeri ki wekwate Haji Ameo Kakoma akulombere duwa yoka ate bibirenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.